nti bannaffe aba Prestige baba batuuse. Prestige ng'abaana bamukulaze nti oyo era kyekyettanirwa abaana abo, nolwekyo wandibadde ndowooza oyambako abaana bo okumusiiga ku migaati, yesiyaagi gw'olira ku mugaati n'okkiriza nti ye. Ate era mwe bankola bizinesi ku ssaawa eno ekyokulya ekyettanirwa ye capati, nolwekyo agenda okugoya eŋŋano togigoyera awo. Muteekemu ako obwasiisi kali bizinesi ebenga ewangaala. Awulidde gigoyeremu kazigo kafaako kasiyaagi ako aka Prestige. Bw'omaliriza mukwano gwaffe awo ensimbi jja kuba zituuse, osobola okusaanuusa ate n'oba nga omusiikisa. Ekyo nno bwe kiggwa ate bwe tudda mu buyonjo, sabbuuni anyika engoye n'ozooza nga totawanyina kwemenya, ne bw'onyigako olunyige bw'oluti oyanika bamuyita toss. Sabbuuni waffe ow'obuwunga ayoza engoye. Tulina omuti oguwera kilo ayitibwa jamaa. Bannaffe bano be bamukolera omulungi. Tulina lanzo ekyo ekitole ekinaaba mu kiyigo n'otayagalayo bw'o bulala ng'olina sabbuuni oyo. Basalawo ne bagaa nti dawa special kabateekemu ensimbi. Olwaleero tulina mukadde waffe Sheikh Yasin Kiweewa mwali omulangira. Tugenda kutunulako okugezesebwa mu mbeera ya COVID-19. Buli omu agezeseddwa okugezesebwa okusinga yagenda kutunuzaawa. Tukwaniriza Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا يوم القيامة إنك ولي ذلك ومولاه فنيم المولى ونيم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير قال الله تعالى حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون الآية. tumwebaza Allah atuwangazizza n'atutuusa olwaleero nga tukyali mu bantu abassa. Tumusaba Allah atwongere ekyengera ky'obulamu abuteremu baraka, bafunye emisiba egy'enjawulo tubagumya, n'abafiiriddwa abantu bammwe tusaba Allah jalla jalaaluhu ennaku gye muyiseemu muganda wange Bokisa abantu bafiiribwa abantu baabwe ennaku zino ate ne babakuba na miggo bave mu lumbe baabuke. Temulina kkuma lumbe. Tugamba ebintu byonna bye tuwangalamu olwaleero olaba ntuli mu kikemu ekinene ekyamaanyi. Ne tusaba Allah jalla jalaaluhu abafiiriddwa abantu bammwe ennaku gye mulimu eyo Allah akyuseemu ebeere essanyu eri abafu baffe Allah baatutte. Naffe abakyali abalamu tusaba Allah embeera yongere ogitereeza nga tukakasa mu bye tukakase bulungi nti ono COVID yajja ajje mu magye ga Katonda. Je mu magye ga Katonda kubanga yatugaa nti wama ya'lamu junuuda rabbika illa huwa, tewali amanyi magye ge okuggyako ye. Ate nga mu magye ge yakwatayo akasinga okuba akatono ke yakozesa kubanga ffe abantu tetusobola ebira binene. Kyogaa yakwata erodiyo. N'erodiyo wawali ali wansi w'erodiyo gwe yakwata. Allah we yayogera ku muntu SPC yagamba omuntu nze naawe n'omulala ndaba n'agamba nti enkola gye yatonda omuntu kye kitonde kye yatonda n'agamba nti yakitonda naye kinafu nnyo. Yagamba nti wa khulika li insanu dhaifa. Omuntu namutonda naye omuntu namutonda kintu kinafu. Kati ekinafu tetusobola binene era tuwa butono buno kyobula nti tetukalaba naye kakuta abagezi baffe bonna mu nsi kabayodde n'obwongo kabugasse. Abakugu betwandige nti bapulaningira nsi. Nalabye emabega awo baleese ekifaananyi kya President wa America. Bwe tuba tukuba ekifaananyi ku President wa America ndowooza ye muntu ku nsi eyali asinga okuba ne services ezisinga mu nsi yonna. Omuntu gwe tugamba nti yali badde nnambe bwe gaba amagye ga mmundu agalina super power, kibaita super power kubanga gwe okulembera super power kitegeeza bawamaanyi naye nga yambadde masiki 2. Bamulese nga masiki ataddeko 2 kitegeeza nti obwongo bwaffe bwonna Allah abukutte. Ne tusaba Allah tujje mu kugezesebwa kuno kwe tukola ki tulimu. Imam Shafi bamubuuza ekibuuzo ne bamubuuza nti Imam tubuulire hal yubtalu al-maru am yumakkan. Katonda aba agezesa abantu kubabonereza oba aba alina obuwanguzi bw'abayagala okubatuusaako kubanga bw'oba ogoberedde abantu bonna abalina obuwanguzi batuuseeko balina ebigezo Katonda byamaze okubayisaamu. Oyita mu kigezo n'osooka otuuka ku buwanguzi.
Shafi yagamba amubuuza n'agamba nti wahal yumakkan hatta yubtala. Katonda tayinza kuwa muntu buwanguzi okujjako era nga amaze mukola ki mugezesa. Kati abatulaba abalabi ba Salam TV mu byenjagala tubeere nga tukakasa obulungi tuli mu kiseera eky'okugezesebwa Katonda. Ekigezo Katonda bw'aba agezesa agezesa emirundi ebiri. Asobola okugezesa abalongoofu. Era bw'oba bakuletedde ebigezo Katonda mu bantu beyasinga okugezesa baali bannabbi be. Be bayita bannabbi ba Katonda be bantu abasinga okuba ab'oku lusegere ne Katonda. Kubanga baba ne message gye bafuna okuva eri Katonda ng'abaga nti kino ne kino ne kino kijja kuba kibeere bwe kiti. System yafu kutambule bwe baali kweva. Naye be basinga okugezesebwa. Ate abali ku lusegere ennyo ne Katonda ate be basinga okugezesa. Kati ate n'agezesa n'aboononefu abasinga okwonoona era nabo n'abagezesa n'ebigezo. Ekitegeeza ne tuba nga tulina ekintu kye twegattako abalongoofu nga bakifuna n'aboononefu nga bakifuna. Embeera eno eya COVID ye tulimu abantu baffe oyinza okugamba nti bamaseeka teyali batutte oba abantu abalongoofu nti ono munnaddiini naye ina beetutte nga tukakasiza ddala nti bannaddiini kubanga dduwa babadde bazisoma naye COVID abakoze eki abatutte. N'aboononefu tulina aboononefu tumanyidde ddala nti gundi mwononefu naye bonna bakoze eki bagenze. Ate nga ffe tusigala tukugamba nti kigezo mu bigezo byani bya Katonda. Njagala okugumya abalabi baffe abatulaba nti enkola ya Katonda yeeyo agezesa abantu abo ab'ebika ebibiri. Bw'abanga asazeewo okugezesa abantu abalongoofu abagezesa ng'alina kyabanoonyaamu. Mu kyabanoonyaamu ate era ng'aba abaagaza kirungi kubasitula madaala. Gwe buli muganda wange ali eyo yenna ng'olina omuntu wo Allah amututte n'embeera eno. Kubanga eno embeera ekirwadde kye tulimu kyasooka okuva kasita baga nti omuntu mulwadde atandika okugezesebwa n'okutya ye ng'omuntu asooka kutya. Ekyokubiri kasita baga nti bamubajjeeko abantu be ne kifuuke n'agezesebwa n'abantu be bakugamba togenda kuddamu kumulaba. Allah bw'amutwala oyinza n'obutaddamu kulaba ku mayiti ye tojja kuddamu giraba. N'okumusaalira kwennyini mbadde mubasaalira nga mubasaalirira mu ambulance toddamu ezibaleese kasita ave waka. N'okuziika luli obadde ogera n'oziika kati bagamba nti affe abano abasajja bakulu abajjiddeko abo abafino service bagamba nti tumala. Bamuziise batya Allah yamanyi. Era abantu baffe bangi baziikiddwa enziikwa etatusanyusa olw'okubanga babaziika bino kyabaguddeko nabo nga tebakimanyi. Kubanga enziika kati eziikwa bano abafino service baali bajja kukola bizinesi ya kuziika so si kuziika bantu ba COVID abalina ebizibu ebyenjawulo. Kyazze buzzi n'ekigwa mu market nekibagwako kyekiri mu market. Era bo bulijjo baleeta mayiti zaffe n'agireeta mayiti yammwe n'agibakwasa agayiyo ne mugenda ne mumunaaza mufu wammwe ne mumala omunaaza ne mumuzinga ne mumala omumuzinga ne mumutwala ne mumusaalira ne mumala okusa ne muziika. Okufa kuluma naye tewali omuntu omutima gwe guba mukakkamu ng'akoze ebintu by'okumufuuwa. Era bw'aba mukwano gwagamba nti seeka onteeka ku bagenda omuteekayo wansi gw'onaaza kye tuva tulaama gw'onaaza gw'okkayo naye kati byonna byaweddewo. Ne tubeera mu kigezo Allah kyatuleetedde ekyekirwadde kino okuva omuntu lwagamba nti kikutte kasita oli atandika okussa obubi. Kaakati ekyo Allah akireetedde kubakkiriza kiri kitya Allah aba abasitula madaala. Era abantu bammwe abali eyo Allah agezesezza n'ekirwadde kino oba neeyogalwa ddagala lyagazibu manya nti erimu ku kkubo Katonda lyayitamu okusitula omuntu eddaala. Omulongoofu Katonda buli lwakugezesanga manya nti mu kugezesa kwakugezesezza akunoonyaamu ate kusitula ddaala. Waliwo abafu
mu Busiraamu eno be bayita bashuhada be bajulizi. Shahidi mu bujulizi omujulizi balimu ebika bingi. Waliwo afiiridde mu lutalo lw'eddiini oyo yalina ye shahidi asooka. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabuuza basahaba nti mubambuulireko abajulizi mu Busiraamu be baliwa. Bamugamba nti ya Rasulullah ye musajja agenze mu lutalo lw'eddiini n'afiirayo. N'abaga nti bangi. N'aga nti omuntu afudde gharqa abadde agenze kunoonya sente muvubi n'afiira mu nnyanja shahidi mujulizi. N'aga afudde hadma ennyumba emukubye naye shahidi mujulizi enjugo egwiridde oba yagisimba bubi obaki n'afudde duna maalihi agasajja agatemu gakulumbaganye mu buwo gagala sente zo ne gakutemula oba gakuteeze mu kkubo ne gakutta ofooli shahidi. N'agamba n'afudde twauni edda wabanga obulwadde nga bwita twauni kawumpuli. Kawumpuli ng'afaananirira covid kati kitwale nti yo covid yaliwo n'owa covid Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuyita shahidi. Kitegeeza nti Katonda mu kusuda kw'abasituddemu tufunyemu bashuhada. Ekyo njagala okugumya abantu baffe abazira. Kyegambye Imam Shafi kyebabuuza nti mutayinza kutuuka ku buwanguzi okujjako nga Allah amaze mukola ki mugezesa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti Allah bw'aba ayagadde okusitula omuntu amuleetera ebizibu kuno ku duniya nga talinaba kumutwala nebimwetooloola kubanga bokisa tewali ajali ya muntu etuuka n'ogamba nti gundi yafudde nga ajali ye tennatuuka. Ekyo tekiriyo nti bamukase ajali ye n'ejja. Era ono covid asobola okukwata omuntu n'ate covid talina busobozi kutta muntu. Allah yatta. Allah jalla jalaaluhu yatta. Kitwale ng'omulogo omulogo asobola okuloga omuntu. Kugamba covid akukwata n'omusimattuka ajali ye batennatuuka. Era bangi bakuga abafudde n'abawonye abawonye be basinga obungi. Abawonye si magezi g'abasawo nnyo. Era abasawo tebalina byankizo bye bakozesa nnyo ku mmwe. N'ebyo bye twerimbamu tubadde tukozesa nnyo ebya habo si bya habo. Nabagambi nembaga nti mukwano gwa Fajat Aisha Nakasujja wano yabadde asinga okutabula habo. Nga n'emmere afumba habo. Ye nga Nakasujja bw'aba yakuweereza habo omutima gukukakkana. Naye Allah yamukoze eki? Yamututte. Kakati ye ajali tewali kigikugira ajali eba etuuse eno neeyitayo buyisi. Eyitira mu kino. Neeyitirayo buki? Era ekigambo ky'okufa kino tutera kigamba abantu nti tewali mu Qur'ani oba mu nkola ya Nabbi mu mateeka ga Nabbi oba nti wali etteeka ly'okufa. Teririyo. Etteeka balimenya. Amateeka ye swala, amateeka kwe kusiiba, amateeka ye zaka. Ebyo bangi abatasaala, bangi abatasiiba, bangi abatawa zaka. Olinagira n'ateeka wane. Naye kino kya buwaze. Kati ekyobuwaze ekyo tekisobola kutuuka okujjako ne ajali wagati ajali erina okuba nga musamma Katonda yagiwandiika nti egenda kutuuka kino egenda kuyitiramu buki buyitizi. Ne bwe tuba twetenda kukwata ku constitution. Tebagikwatako. Kubanga singa yali yakwatwako eya Nabbi yali susse. Sallallahu alaihi wasallam. Kubanga nakatwaliwo egome tumulabeko Rasulillah. Omulaba wali e Madina abantu nga bayira emiranga bagikuba batandika babu salam. Nze nali nemeddewo bwenti mbeera awo siva. Naye yo kintu kyabwawe kibanga kyabwaze no nekiyitayo katumba gumya abaganda banga bali yabakkiriza nti Allah batudde mu mbeera mu ayinza okubanga yagadde basula maki madala. Bannabbi abo gamba nti Katonda yabagezesa wali mbuuza nti lwaki yabagezesa ate nga mikwano gye. Lwaki nga ate mikwano gye ate n'abanyiga. Naga nti kambakole ki? Kambanyige. Kigambye nti okubasitula amadaala ate naffe tuyigireko. Abantu bano bw'oba otunuulidde ekifaananyi ky'ejjala okuleetera kati kubire ku mukwano gwaffe President Museveni. Ogamba nti President Museveni afuuse President Museveni kati bwali bw'omulaba. Akugamba nti yamala mu nsiko emyaka 5. N'ayita mu ttanuulu. Naye gwe njagala ombuulire nti osobola okuyita okusula mu nsiko wadde ennaku 2. Hano olunaku sheyi. Ne bwebagamba nti kutaddeko mu nsiko omaleyo essaawa 3. Nkolayo ki? Abantu bonna abanene Nabbi ogamba nti afuuse Nabbi. Bamugja ewaabwe ne bamukulizeeyo mu malunguwa. Teyakulira waka. Faabo walimu. Ogamba nti mwalimu kubanga obwalimu nayo kati wa mirundi 2. Waliwo abalimu abeeyita ababeeyita bangi. Naye gwe baga nti muwalimu yatuula ayogera ebigambo ddala owulira nti byakiwalimu bwakunyumiza bamujja wano ne bamutwala ebijaaba bamujja wano ne bamutwala ebugerere bamujja wano ne bamutwala wa
n'akutukirako ddala n'abantu be n'asooka afa kino kyakola ki kyalimu kati bannabbi ba Katonda abo bebe kabije kabiji Katonda n'abajjayo ne bafuuka kati kino kibakola ki akujje kabiji n'akufuukula kino kyebali bannabbi ba Katonda Adamu alayhi salam Katonda bwe yamutonda kubanga ye nabbi yasooka ate ye muntu yasooka okuba ku nsi Katonda teyamuteeka ku nsi Katonda yamuteeka mu jjana Adamu Katonda era yamugamba nti uskun anta wa zawjaka aljanna gwe ne mukyala wo Hawa mbakkiriza ekisulo kyammwe gye mugenda okubeera mubeere mu jjana naffe kati singa tuli mu jjana singa ewaffe luddawa jana singa si yakolerera nti tugikolerere twandibadde waka naye Katonda yagezesa Adamu ne muti gwali mu jjana jana yalimu buli kintu kyonna ekiriibwa nga kiri mu jjana ng'ate byonna birungi ne mwalimu omuti nga guliko ebibala nga birungi Allah n'amugamba nti la taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin togezaako omuti ogwo n'ogusemberera bw'onoogusemberera ojja kuba mu balyaza amaanyi wadde gutojjedde obiraba birina kumpi ebibala ebiri ku muti guli ne bimusobera biti n'amala ebbanga ng'ali ku tteeka lya Katonda n'agumiikiriza bwe yagumiikiriza Shaitaani nejja Shaitaani wejjira omukema emugamba nti Adamu hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla nkulagirira omuti ogulimu obulamu wa mulki la yabla guliko n'obwakabaka obutaggwaawo olwaleero baba bagambye bannayuganda ne babagamba nti waliwo omuntu alina eddagala eriwonya covid kyonna kyeririmu tukinoonya abantu covidex katono bamunyweko buno obusanitizer bwe tukwata ebbanga lyonna tubali tuvumirira mwenge era nga tukyaguvumira naye kasita batugamba nti kakutangira bakuteeramu omwenge nga guli ku 9 n'okusoba naye tukakozesa kuba Katonda mu byeteeka mu muntu hubbul haya kwagala bulamu ekyo tewali muntu akulimba nti obulamu si bwagala n'omuntu gw'olabanga yeekutte ne yeteekamu omugwa era emikono gidda era obulamu afundikira era bwalwanira agambo batenneeteddemu gwaki nga takyadda kyova olaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam tugamba nti teweegombanga olunaku n'olumu okufa era abantu muli eyo mulina enjogera gye mwogera ku bantu bammwe oli alwadde noga nti singa afudde n'awummula teweegombanga olunaku n'olumu kufa ne bw'olwala n'oseega Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ne bw'otuukanga ku mbeera enzibu yogera bino wammanga oga nti Allahumma mukama wange Allah ahini ma kanatul hayatu khairun li obulamu bumpe bwe bubanga bwe bulungi gyendi bw'okubanga okufanga kwe kulungi gyendi nzita naye nga sooka osabe bulamu obulamu tewali atabwagala kati Adamu ono Shaitaani ezze mugamba nti guno muti gwa bulamu akimanyi nti Katonda mu bye yamuteekako alinayo okufa kati Katonda amuwa obuki amuwa obulamu era yakkiriza bukkiriza kuba awuliddewo ekyobulamu Allah agamba nti fa akala minha omuti n'agukakkanako n'alya ku bibala byagwo n'anyiiza Katonda ekigezo olaba Katonda bwamugezesa naye kyenjagala okutegeeza baganda bange abali abatulaba abakkiriza nti Adamu Allah bwe yamala omukkiriza omugezesa yakola atya kino njagala libeerenga ddagala eri buli muntu atulaba nti Allah bw'akuteeka mu bigezo togendanga ku ndagu nti ogenze kusamira olwaleero nyina abantu benalabye nga covid yona bamu bakyamuyita ddogo TV zibaleeta nga bo tebanakkiriza nga sirimu eyajja olumukwata agamba nti batuloze tebakulimbanga nti lino ddogo n'entandika okussa obubi nga Adamu Allah bw'amala omugezesa yamanya nti ali mu kigezo agudde mu buzibu agudde mu katego kyeyakola kiki Allah kyeyakola ki yategeera nti ono Adamu ategedde nti agezeseddwa n'asaba emikono Katonda amugye mu kugezesebwa mu bye tulina okukola ennyo okuva mu mbeera eno gye tulimu kati ey'ekirwadde kye tutamanyiwa gye kyava kuwanika mikono kusaba Allah era bwe yamala okusaba Allah atunyumiza n'atugamba nti fatalaka Adamu min rabbihi kalimati fataba alayhi Adamu yafuna bugambo
okuva eri Allah fataba alayhi ebigambo ebyo bye yakozesa Katonda n'amusonyiwa n'amujja mu mbeera gy'abaddemu ey'okugezesebwa bigamba la ilaha illa Allah subhanaka tubtu ilaika bigambo bisatu la ilaha illa Allah subhanaka tubtu ilaika bye bigambo Adamu bye yakozesa Allah n'amujja mu kigezo kyalimu olwaleero tukozesa buli kika kya ddagala kyonna naye nga tolina dhikiri gye weekutteko eyinza kujja mu mbeera ya buzibu otokosanjaga kuba bagikulagiridde okozesa ekyeyotezo fedensi biki naye njagala okubuuza nti dhikiri ki gy'okutteko kubanga bali abalongoofu abaasooka be tuliko ebyabajjanga mu bigezo bye baalimu bigambo bya Katonda oyadamu tubtu ilaika yali talina bidagala byafumba bigambo byokka ekigambo kye twagala okubuuza nti covid nabunye ensi yonna n'abazungu bino ebyahabbo bye tulimu ebyokweyoteza babikozesezza tukyebuuza abawarabu babikozesezza buli bamu balina ebyabwe bye batetenkanya ne waliwo ekibuna kubanga Katonda kino togamba nti yaleese covid ono nga muzannyo buzannyo ensi eno ebadde yava ku kkubo bwe baba lulimi lw'abavuzi ba mmotoka nga yawaba ebadde kataka ensi ebadde yawaba leka naawe sheekh ensi mu kuwawaba kwayo manyi muganda bokisa tuli mu nsi olwaleero ng'omusajja agenda mu mawanga ge tugamba nti gali magunjufu omusajja agenda n'ayogereza musajja munne ne bakola embaga nga musajja awasa musajja munne embaga makeke era abantu ne bagenda tebagiraba tuli mu nsi olwaleero tubadde tulwala luli emabega eggwanga nga lyetusinga okwettanira India naye omanyi nti India Katonda omukulu asinzibwayo nte leka naawe Katonda omukulu balina Buddha naye Katonda omukulu bo kye balaba Katonda omukulu nte feno tuliyandye kulya nnyama kunywa mata naye Katonda alaba nti gyali waggulu asinzibwa abatunuulira naye waliyo ensi nga yeyina population ey'okubiri mu nsi yesinza nte India tuli mu nsi olwaleero wane waffe kambajje India ewaffe wane Uganda omuntu akwata omwana wa muliraanwa we n'amutwala mu nsiko wali n'amunyugunya n'amutuga n'amutta n'amusalako n'ebitundu bye ebyekyama n'abitwala afune sente Katonda eyo n'abikola ki abiraba tuli mu nsi olwaleero ng'abantu ba Luganda maama ne taata bagatta taata ne bawula maama tebabuuziganya buli muntu ayagaliza munne lumbe kufa afaddi n'agenda olifa lumbe eki tuli mu nsi olwaleero nga abantu miriraano n'emiriraano tebabuuziganya muliraano tekukyayo kya bbiri so oli bwe kyali yensi gye tukola ki kati ebintu ebyo byonna binyinza Katonda n'atugezesa bw'atugezesa ffe abakkiriza n'abatali bakkiriza ffenna nekikola ki nekitugatta kubanga yatugaa nti wattaku fitna mutya ekibonerezo kyange bwe kiba kizze la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa tekigenda kukoma ku bano abalyazaamaanyiza abali b'ebisiyaga abasinze ente abatemu abageya abalogo abaki tekigenda kukoma ku abo n'abalongoofu kigenda bakola ki kigenda batwaliramu kati mbaga nti Adamu byali bigambo Yunusu alayhi salam amala okufuna ebizibu ebingi bye yafuna agudde mu nnyanja ekyennyanja kimumize obudde bwa kiro tewali amulaba okumanya Allah w'amaanyi yalagira ekyennyanja n'akigaa nti lakad arsaltu ilaiki yunusa nkusindikidde omuddu wange Yunusu oyo litakuuna lahu hifidha mukuume wala liyakuna laka taamu tomulya ekyennyanja kyakola omulimu gwa kubanga sitowa ya Katonda komera lya Katonda n'abeera omwo ali mu kaduukulu ng'ategeera ali mu lubuto lwa kyannyanja naye bwe yategeera nti yasobezza yayogera ebigambo bino naye yaga nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin bigambo bisatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin Katonda wange wayawukana nkakasa nti lyasinzibwa okujjako ggwe mbadde mu balyazaamaanyi kati baganda bange okuwona okuva mu mbeera eno ebigambo ebyo bikozese kubanga ffenna tukakasa ntubadde balyazaamaanyi buli muntu waali
omukyala oli mulyaza amaanyi eri omwami wo, omwami oli mulyaza amaanyi eri mukyala wo, abaana muli balyaza amaanyi eri bakadde bammwe, abakulembeze muli balyaza amaanyi eri abantu bemukulembera, bebakulembera muli balyaza amaanyi eri abo abakulembera. Buli muntu ali mu bulyaza amaanya. Mwatudde bwati. Allah ayogera ku Yunus n'agamba nti singa falaula annahu kana min almusabbihina, singa teyakozesa bigambo ebyo ng'ategedde nti abadde alina obuzibu bw'akola, la labitha fi batnihi ila yaumi yubathun, yali badde mu lubuto lw'ekyennyanja mpaka kiyama. N'olwalo singa ali mu lubuto lwaki? Lw'ekyennyanja. Ayubu yeye nabbi yalwala, kubanga bino bye twolabye tetunalabamu bulwadde. Olwali tulina abantu baffe bali ku bitanda ne tunoonya eddagala yonna gye batugambye. Tolina dhikiri gye wamugambye nti weekwate ku dhikiri eno. Ebyo tulabanga ebitakola. Naye njagala okubakakasa baganda bange n'embeera gye tulimu. Kati ekikola kirimu kyokka Allah yakola. Ekikola ku ssaawa eno nti eddagala eryenkomeredde mu eriri Allah. Ayubu yalwala emyaka 18. Olwaleeto sikakasa nti wano waliwo omuntu covid gwe yalumidde emyaka 3 kubanga tannagiweza. Ne wiki. Ne gwe yalumidde omwaka taliiwo. Era akuluma n'awona. Kati abantu baffe bali ku oxygen. Olwaleero mu mazambi ge tukola amanene. Allah tetumwebaza okera ku makya n'ozuukuka n'olaba wowandise programu ze ez'olunaku. N'oteebaza Allah kubeera nga akuddiza obuddiza obulamu. Akomezaawo. Naye ogulo omukka obukka gwe tussa singa abantu mukola shukuru buli mwaka oba buli mwezi nga weebaza Allah guno omukka gw'ossa. Oxygen. Genda obuuze abamugula. Buwanana. Olwaleero genda obuuze abamugula nti mumugula ssente mmeka. N'okunoonya badde babaleeta emabegaawo ku TV nga bamunoonya gye bamunoonya taliiyo. Ne batukana batekako ono gaasa afumba. Owa Allah wa bwereere. Teri yeebaza. Owa Allah ki? Ayubu yalwala emyaka 18. Emyaka 18 egyo yagaana okusaba Allah okumusuusa. Kubanga batuga nti yali mu myaka 7. N'agamba nasaba nti Katonda okuzikyusa nga sinnamala mu bulwadde ebbanga lyemmaze nga ndi mulamu. Nkiraba. Naye Allah n'amugezesa mu mbeera eyo. Mukyala abaana be benna yali batuga yalina abaana 7 bonna ne bafa. Yali musajja mugagga, sente ne ziggwawo. Myaka 18. Sente zigenda ku bulwadde. Oliawo oli kundi. Obulwadde tebulina program ku sente zo. Obulwadde butwala sente ne zootakwatangako. Walabyo abantu abaana baba maiti ya maama waabwe babagambe milioni 3. Naye nga ne family tebagirabanko milioni 3 nti ziriawo. Tebazikuŋŋaanya. Obulwadde tebulina programu ya muntu. Togamba nti nze ndi mwavu nnyo babaleeta wano ku TV jo. Omukazi asembayo okuba omwavu, omwana yalwadde mutima. Baagala milioni 2 okumulongoosa. Nga n'okuzirota tazirootangako. Kati eza Ayubu zonna zaggwawo. N'akalira. Allah n'amugezesa n'asigaza omukyala. Mukyala wamugamba n'amugamba naye Yunusu, Ayubu, gwe nabbi wa Katonda. Ebigezo bino byonna lwaki togamba Katonda wo n'akuwonya? Nange mpulira nkalubiriddwa. Kubanga omukyala okujjanjaba emyaka 18 ate abo baali bakyala. Oba olwaleero bano ababiseera bino ye kasita olwala wiiki emu 2 ng'atandika okula anoonyayo anamugulira amafuta g'emmotoka. Kyano nga zikyukira ddala. Ogenda okulaba abadde emisana abadde awoza hani. Ebyo bikyuka olwaleero omukyala takyalina nti nafiiriddwa ndi mu mbeera yakwekubagiza. Ayisa mikono mu maaso. Nti alhamdulillah yagenda. Bangi tubaye noga nti ddala yona agamba nti ye namwandu wa gundi. Ng'awonye omusajja. Nkugambye akusobera. Ebyo byonna bigezo mu COVID-19 mwe tuli muno oli ku Salamu TV otimbo olw'emirembe. Dawa special ne bannaffe aba Prestige. Prestige gwoba osiiga oba yesiagi gwoyinza okusiiga ku mugaati gwo n'ogulyanga ddala mu butuufu owulira nti ogulidde. Abaana bali waka, famire zammwe zonna ziri waka, n'olwekyo kozesa omukisa guno k'olina akatono mukagabane n'abaana bo. Gwowa bizinesi fuba nnyo okulaba gweyaŋŋano oli awo mu kirokola awo tula luddawa bwayise. Gezaako nnyo era mu ababaka ba palamenti abagenda okugaba ebintu ebyokulya mu bantu singa oteekako ka Prestige ako nti ne bw'anaalya munwe gwa ttooka ogwo ajja kikozesa. Owulidde mukwano, n'olwekyo fuba nnyo okulanga at least bw'oyita mu ttundiro lyonna eriggule kati oba supermarket gyali ojja kuba omufuna. Sabbuuni waffe awera kwali katale jama kwali omuti guwera bulungi kilo
sabuni wa Felanzo anaaba gyali ye sabuni gotajja kuteeka mu kiyigo omusange nga abajjuseemu kubanga akaze si ye sabuni gojja okunaaba akukalakate skin ogisaye nga yonna ekaze nedda ono mulungi era wa mulembe ngoyo okubeera omuyonjo Shehe omulaba ali mu kanzu njeru naye yeyozebwa naki tosi omukyala Aki aginyika oba Aki ziginyika ekkanzu ne bajooza netukula kiriza ndine Shehe Kiweewa Yasin tutunuulidde okugezesebwa mu mbeera gye tulimu ya covid katukomewo katono nnyo tulaba ate okwongera eri bannaffe ate era abalala ab'eddiini endala nabo sanga nabo bagezesebwa n'abantu abalala. Spread it, taste it and love it. Prestige Margarine. Fenna kyali ku Salamu TV olutimbe olw'emirembe munaffe ebula eddakiika nga 22 okwera essaawa ate essaawa 6 mukadde wange Shehe nja kuba muta abenga addayo n'ekitunzi atambula naye muli ku lusegera omanyi mune Shehe amagye agakuuma naye abaayo sebona n'ekitunzi naye n'abaayo n'ejje erikuuma kati awo abo batambula so tuli ffenna be ba Yasini bonna Yasini Kaziwe Yasini Kiweewa awo omanya nti bwe kiri ate ye mukadde waffe n'abanga gyali Haji Rashid Senyonga ku lwa Prestige yonna tuli mu ddaawa special kugezesebwa Shehe wetukomye nga nabbi Ayubu agezeseddwa Allah amugezesezza n'obulwadde nga gwe olwaliro muganda wange ali yandaba Allah bwakugezesezza n'obulwadde oba omuntu wa Allah amugezesezza n'obulwadde kino nno tekiri ku covid yekka kubanga nze kisomesa olina alowooza nti tusomesa bulwadde bwa covid yekka naye bannanga abantu balina agalwadde nga kimwesibyeko emyaka yabufuula na bulwadde bwe ndwadde yange ekyo kirwadde kyange abantu muli eyo mwalwala pressure afuuse pressure kyekizibu kyo sukaali afuuse sukaali kyekizibu kyo ensigo zaafuuka ensigo kyekizibu kyo waliwo famase ya Allah ne mutume nga mulimu eddagala lyeno lyetuba wakati Ayubu emyaka egyo 18 yali tagamba nti eddagala teririyo Allah talirina lyaliyo kubanga tewali kirwadde mu bwongo obwo tekijjangamu nti waliwo kye bayita nti kirwadde nga tekiriiko ddagala wa Allah tekiriyo Nabi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti tewali bulwadde okujjako Allah yabuterawo eddagala illa alharam okujjako obukadde Allah bw'ataaterawo ddagala era olyogera n'omulaba nga atandise obuwundawunda enviiri n'aziteeka mudayi naye bituuka ne bigaana emba n'aziwoola zidde bituuka ne bigaana naye buli kyoyita ggwe nti kirwadde manya nti gwe oba tonnatuuka ku ddagala lyakyo n'eddagala wa Allah gyeriri era Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalisomesa kati Ayubu bwe yalaba omukyala amufuukidde ekizibu yasooka n'akangula ku ddoboozi abogole naye omulwadde okangule ku ddoboozi oyogere ki kubanga bw'oda okangula eddoboozi akujjanjaba ajja kukola ki naye mu ddoboozi yamugamba yali basajja yagamba mukyala we n'amugamba nti gwe tomanyi Allah kyeyampa n'amugamba nti kakati gwe ali kundira emyaka 18 Allah yakuwaaki kikyolina n'amugamba nti yampa ebintu bisatu ebiwa balala n'amugamba nti wahabali lisanan dhakira akyandekedde olulimi at least nsobola omwogerako njogera kubanga baganda bange abali yabatulaba bwe tolina kimanya nti n'okubanga Allah akyakulekedde okwogera kyengera mu byengera ebinene Allah byakuwadde mwebaza olw'ekyo bameka abasajja abaali boogera ne basobola n'ennyenje ebigambo tebikyasobola kuva mu kamwa muzaate omunyenya aina huwa ali luddawa Dr. Kalisa yasuula nga nyina musajja ate nabo bafu nyina muganda wange yalwala n'engendo omulambula Allah nga yamulekera ebigambo bisatu naye yali mwogezi mu bwogezi kuno ku dunia salaamu aleikum muli mutya wallahi ebigambo bisatu nga ne bw'oba munyumiza emboozi efaanana zitya byayokozesa salaamu aleikum muli mutya wallahi Haji Hussein Kyanjo mukwano gwaffe Allah musuuse yajja n'awulaga engeri gy'ayitamu okubeera ng'ayogera kati wa batule bakyajinga naye billahi alaika gwogenda kwogera ku mwenkana bigambo ki abantu ffenna twateganga nakati bwe mulanga alina waayogera ogamba nti kampulirayo kaagenda okwogera
parliament neyuguma nagwe Allah nakulekera olulimi lisana olulimi n'olumalako olunaku ng'oli mu byabufuzi oli mu mipiira byoyogera temuli kigambo kyonna kati yemboozi eri abavubuka gye muliko Italy yatutte Europe yemboozi abavubuka naye oli yamuga nti wahabali lisana dhakira Katonda yandekera olulimi olumwogerako Katonda bw'abanga oli eyo akyakuwa ku lulimi olumwogerako ekyo kisana ky'emikono mu maaso n'agamba nti wajisiman ala albalai swabira yandekedde n'omubiri ogusobola okugumiikiriza ebizibu bino eby'obulwadde kubanga waliwo omubiri nga tegusobola kugumiikiriza gugana ennaku 2-3 nga baga ntugende waliwo omusajja alina akayumba kakasiisira kampi oyingiramu weewese anyenye ku nsaase tulabe kyekikuluma ng'oyingira omubiri guganya ogumiikiriza omusajja nesigida ye yonna n'ekirevu kye ne bamusogga omubiri guganye aye n'avaayo lusi Allah namutwala waliwo ne batwalirayo kendogira oti olwo balese ku TV biddeyo emiggo musabo kibooko kati yagamba ekyo nakyo Allah bw'aba akikuwaddemu omubiri gukyasobola okugumiikiriza endwadde isa emikono mu maaso bali abaamu be bamukubye jjajja baayo bamukubye yanyoomye bajjajjaabe namugaya ekyokusatu nze kye yampa wa kalban shakira yandekedde omutima ogusobola okumwebaza ebyo Allah nabo bwabikuwa bakuwadde nnyo olulimi nga lumwogerako mubiri gusobola okugumiikiriza ebizibu omutima gusobola okwebaza abantu ebyengera bingi bye tulimu nete okuwebaza obwebaza Allah kyagaana okumwebaza nti Allah webale kubanga kati feffe nyine abantu abakyayogera kati abatanagenda mu malwaliro abali abakola ebyammwe buli nnaku wali badde ofisaawo essaawa nogandi yakwebaza Allah nkwebaza kubanga okyampadde kino mwebaza Allah yagati wama bikum min ni'mati fa min Allah gwe tolina kyolina mu magezi go toyina aliyeyandaba toyina mu byolina kyolina nga magezi go abasajja abayivu webali ababikula ebitabo naye bangi mubasinga abamu n'okusoma temwasoma naye n'okutuka mwakutukiramu awo wakati naye mmwe muyine kati ebinene kakati ebyo bisatu mukyala naga nti kale yabikuwa naye nasigala nga tamatidde amugaa kati nomugamba akuwonya oba nanyiiga namugaa nti gwe mukyala gwe ati Katonda bw'anamponya nenva wano nja kukuba kibooko 10 abaali basajja olwo olulimi olwaleero bakyala baffe taluwuliranga nako si mazzi buzi bakunona awo 99 nekunona wakyogedde ngaokyokyogera Ayubu yalaba embeera etabuse nga omukyala gwabadde asigazizza afuuse ekizibu naye yagamba Allah ebigambo bino buli mulwadde njagala edduwa eno gikwate ali ku ndiri yagamba Allah nti masani yadur wa anta arhamur rahimin yagamba nti rabbi mukama wange Allah masani yadur wa anta arhamur rahimin nfunye obuzibu ku mubiri gwange ne gwosingo abasaasizi nsaasira ayedduwa ya mulwadde era omuyivu omu yagamba nti neewunya omuntu yenna ali omulwadde ng'olina ekirwadde ekyakwesibako edduwa eyo n'ogireka rabbi mukama wange Allah masani yadurri nfunye ekizibu wa anta arhamur rahimina gwosinga okubeera omusaasizi mu basaasizi weekwate kabeera akalaadiko todda mu bino bya kibanja ate mwana we Allah agamba nti bwe yamala okwogera ebigambo ebyo kubanga ne Allah abassa akasiiso naga nti kaninde eddala embeera gye balimu oba banaava mu byeyetezo oba banaava mu vitamini ze baliko oba banaava mu baliko ne bawandikako emikono gyendi Mungu alinda alaba oba banawandikako emikono ki yagamba nti Ayubu olwayogera ebigambo ebyo fastajabna lahu tetwalindiikiriza twamwanukulirawo ne tumulaga eddagala we lyali naye ogamba eddagala bamugamba nti liri China ewali vitamini vaccine egenda okuwonya teyalinya nyonyi ogamba bamugamba nti eddagala liri India lyali we yali Allah yamugamba nti urkudu birijidika siita abantu manyi kye bayita okusiita okwata ekigere n'okiyisa yagamba nti awo wennyini wooli w'oba osiitira ku ndiri nga tovuddeewo wennyini wewaali eddagala kiki ekigenda okuvaawo mazzi era bwe yasiita amazzi ne gatandika okukola ki okujja
Allah amugamba hadha mugtasalun barid wa sharab, amazzi ago agamu ganaabe naye nga gannyogoga, amalala oganywe naawona. Emyaka 18 ng'eddagala lirya. Olwaleero tuyinza okuba nga ekirwadde kitwesibyeko naye ng'eddagala wooli we liri. Naye tumanya tutya nti ono yakoze bakayitandika Covidex. Ogamba nti bakugu bagambye nti kakendeezaako. Yagambye nti nalijja Amerika. Kati eddagala liwonya lyennyini liyinza okuba nga we tuli we liri naye nga ekikyalisibye eki tetunnateeka mu kisumuluzo kiggulawo wakati waffe ne wakati wa Allah. Yavuga nti urukudu birijilika siita n'asiita adha mugtasalun barid, wavaawo amazzi namuga nti agamu mugtasalun barid, ganywe ganaabe nga gannyogoga, wa sharabu n'okunywa ki onywe. Mu bye batya bannayuganda tebaliimu ekyo kugamba nti katunoonye nnyo Katonda mu kiseera kino. Ekyo kyekikyabuze. Tukoze tuti. Bw'oyita ku streeti za Kampala n'ebitundu ebirala olaba nti abantu bakyali ku ludda ne Katonda ali ku ludda. Tebanamulowooza. Ate kati ke bagadde emizikiti n'amasinzizo olaba abantu nti ebya Katonda bikyabali wala. Banoonya mmere ya leero. Omuntu ayagala Katonda ona nga ate amaze kutuuka mu buzibu busembayo. Okumanya Katonda yawonya Ayubu naawe asobola okuwonya. Jukira nti yetema Naziri eyokuba mukazi w'ekibooko 10. Wemponera mukazi gwenda kukuba kibooko 10. Ng'alina okuteeka Naziri eyo mu nkola. Kubanga mu Busiraamu oba bakugamba nti Naziri terina kyekyusa kukugera kwa Katonda. Ayubu yali wakuwona. Naziri era tewotemanga Naziri nti we naafuna kino Katonda bw'anankola kino nja kusiba ennaku 3. Bw'anankola kino kijja kuba. Bwo terina kyekyusa ate bw'amala okugyetema eba ekakaseeko okubeera ng'ogituukiriza. Eyo ndagaano. Kubanga Allah yatuga nti ya ayuha alladhina amanu awfu bilwuqud, endagaano zimwetemye muzituukirize. Katonda yakitugamba. Era bali atenda abantu b'omujjana yaga nti yufuna binnadhiri, baatuukirizanga ki endagaano. Bw'omala okwetema Naziri ekiba kikutuuseeko. Kaakati ya Ayubu yalina okuteeka Naziri y'okkuba mukyala w'ekibooko 10. Kuba yakimusuubiza. Allah yamugamba Allah akuterawo ekkubo mu buli mbeera. Yamugamba nti wakhudhu biyadika dhidha fadhribu bihi wala tahnath. Genda ofune mukonzikonzi. Mukonzikonzi mumumanyi. Abalukenjeyo. Mukonzikonzi. Ofune mukonzikonzi 10. Obugatte wamu. Fadhribu bihi. Bukwate bw'omukubisa wala tahnath. Ezo kibooko. Katonda ziyazibala nti kibooko. Wakatonda kibooko. Mukonzikonzi. Ne Naziri neggwa mu bwangu. Ye yali asobola okuwona. Naye ate omukyala kibooko 10 ono ne zimutta. Kakati baganda bange abali abatulaba nti ebintu bya Katonda anoonya atunoonya tumunoonye wali luddawa atujje mu buzibu. Eno ensi bwe tuneegatta ffenna tuga nti emitima gyaffe gyegasse kino akawuka katono kano mbagambye nti mu magye ga Allah amanene tekaliimu. Mu magye ga Allah amanene tekaliimu kana akawuka. Amagye ga Allah amanenenenemu yagogera mu Qur'an teyayogera ku Covid. Ne Magufuli yakanioma nno. Tekaliimu. Naye olwaleero okugamba nti tukafudde nti mwekali. Enkolagana wakati waffe ne wakati wa Katonda ekyabuze. Enkolagana yegezezza akawuka ako. Bweneddawo enkolagana eyo Katonda agenda kulaga abasawo baffe eddagala. Abantu bagamba nti tebali masinzizo si maggule. Enkolagana yaabwe ne Katonda bagiteerewo. Katonda tabeera mu masinzizo wokka. Nti omuzikiti Mbogo muggale, omuzikiti Rashidi Masigidi muggale. Fe Abasiraamu Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu nkizo Allah ziyamuwa zaataawa mirembe gyasooka yagamba nti zaali 6. Naye emuzukuzo yagamba nti waju'ilat lil ardi masjida. Katonda mu byamuwa yamufuulira wonna woolaba nti ttaka sinzizo. Ewuwo mu nnyumba sinzizo. Wano kulimu wookolera sinzizo. Buli woosobola okuteeka akasaala sinzizo. Ndi ku kkubo ntambula.
gonna gwe oteekawo kasaala k'osaale mpozi nga bagani siwa tosalirawo agenda onoonye walala Katonda tutambule naye mu buli mbeera twerabira bwerabizi zino adhikari zegambye zetagisa kikwata kaladiko mayino buladi kati abantu babuvaako iri muzibeera wano nga babuladi bidia hata kaladiko gaende Allah ngenda kusoma dua rabbi masani yadhurri wa anta arhamur rahim twegumya bukwata bwetwava nabwe Makka ya irimu SMS wawana kakati baganda banga bali yabatulaba ebigambo bino ebyokugezesa kwa Katonda gamba nti abo betwogeddeko bakkiriza first class bagezesebwa olugezesa fissa kadde omugambe Allah yatugamba n'atugamba mu Qur'ani omwo nti kul yagamba wekitibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba Muhammad bantegereza abo nti ma ya abikum rabbi Katonda wange yetabajja kubafaako laula duaukum bumunaagaana okumusaba yetajja kubafaako kirwadde kigenda kubabeerako kibalume tekigenda kubavaako obulwadde bubeesibeko tebugenda kubavaako tukonvuba embeera zibatuke enzi maya bikum rabbi laula duaukum tagenda kubafaako nga muganye okumusaba nagane bwe mutakikole ne mutasaba fakad kadhabtum mujja kuba mwerimbye wasawufa yakunu lizama buli mbeera enzi bwene babeerako ejja babeerako nga tebavaako olwaleero kyetwagala kugatta mitima gyaffe gino abali eyo abatulaba tugatte emitima gyaffe Katonda atulabe nti ddala tugonze si kugattagattamu kuba yasinga otulaba nekiri munda inshallah tunadde wano tugenda kwogera ku boononefu naye katukwatayo akantu katono nnyo Farauna saaba jemu kubanga ku nsi tewagenda kubeera mu jemu yenkana Farauna kujjako Farauna tewali agenda kumwenga Falaawo bwe yamala okulaba Katonda nga amugezesezza amutadde mu kigezi ekisembayo kubanga Falaawo Katonda yamuyingiza amazzi n'ejjeerye lyonna lye batugaa nti baali abasirikale nga bawera akakadde kalamba n'abikkawo Katonda n'abikkawo Mungu n'amugezesa ekigezi ekisembayo abasirikale be bonna n'abantu be bonna ne bafa ng'alaba ye ng'akyali mulamu ye yasembayo naye Falaawo yalaba biganye ng'alabira ddala nti kati atuuse ku kisenge yayogera ebigambo bino biriwa naga nti amantu billadhi amanat bihi bani Israil amantu birabbi Musa wa Haruna yaga nti nange kati nzikiriza etabani yonna agifunye wagaana kukkiriza naye wano bwe yalabanga ebintu biganye yaga nti nange nzikiriza Katonda wa Musa ne Haruna nzikiriza yafakkiriza naffe tulabye bino byonna olwaleero abantu abawangaala mu myaka gy'enkaaga tebamanyako bulwadde bwe bayita siriimu balina galwadde gaabwe galala bagayitanga gabazira ge bamanya byebyo kati ababadde okuva mu 8 mpaka kati kyetubadde tutenda ekikambwe Mukenenya kati Mungu yaleeseeyo ekyafuludde byonna ne Uganda empya Mungu yaleeseeyo ekyafuludde byonna ebibadde emabega ye COVID-19 gwe tulimu takumazana naye n'okubanga Mungu yamuleese afuludde byonna Faraawo akyatusinze Faraawo yakkiriza ffe tukyagaanye wakyaliwo abakyagugubye bayitirivu anti singa tebagugubye Faraawo yakkiriza Katonda naye Faraawo twakkiriza Katonda bwokkiriza Katonda tebiba bigambo wabaawo ebikolwa ebigobererako bwe beebadde ennyambala nga yembi n'okyusa swala bwe ziba zabadde zaagaana n'oddamu n'ozisaala enkolagana wakati bo n'abantu bwe beebadde embi n'eddamu n'eddawo olwo otandika okusemberera Katonda anti olwo otegeeza nti enkolagana ekyuse Falaawo n'akaseera akazibu keeyogereramu kubanga ekkooti emaze okusala timugenda kufa mugenda mwenna muli bakalabba atunulira abantu bwe bagenda era ne bagenda banogooli Katonda yamugamba nti ana ng'okoze leeti okoze bubyo kikola leeti ne n'obwaleeti bw'okoze yamugamba bino wammanga yamugamba nti alyawmu nunajiika bibadanika litakunu liman khalfaka aya Falaawo okukkiriza omubiri gwo tuguwonyeza
tegugenda kulibwa byennyanja kubanga banne bonna ebyennyanja byabalya mputanga zasavuwalaawo bonna ebyennyanja byabalya alyawmu nunajika bibadanika gwe tugenda kujja mu nnyanja ne bodeeyo nga bw'obadde litakunu liman khalfaka aya abantu abanajja oluvannyuma bajje bakulabireko mu ngeri bbiri balabe nti omuntu ne bw'ojeemu otya towangula katonda tawangulwa ekyokubiri takunu liman khalfaka aya nti omuntu ne bwokkiriza noga ndi nzikirizaamu katono nga ye keyakkiriza katonda alina kyakusasula olwobwo ogende tahariri ekairo wali tahariri square waliwo museum nene eri tahariri awo bw'oyingira mu museum mu byosooka okulaga falawo n'ebyo bye twogera bya butitimbi na butitimbi bwa myaka Allah amujja mazzi katonda amujja mazzi amuzza ku lukalu neffe ekizibu kyaffe tukyaganye ebigambo byaffe ebyabawalimu abantu babirabanga kugamba ebitaliiyo bazirabanga engero baganda bange tetuli mu ngero era buli muntu yenna abantu abalabye ku programu zino mwalikoze ekinenyo mwali ebazizza aba prestige bano kubanga bino ebigambo tubadde nabyo nga mubirineeyo tubirina naye nga watuyita obituusa nga tewali ne kati olwaye mwenna mubirabye enkyukakyuka zijje mu bulamu bwammwe prestige abaleetedde mukyuke mu bulamu bwe munaakyuka katonda agenda kukyusa mukyemulabanga kinene yaga nti wadhalika ala llahi yasir gwekyolaba nti kinene ye allah ga nti nze owange kyangu gwe kinene ewuwo gwekyolaba nti kinene ewa allah kiki kyangu kati allah kyatunoonyamu ki kintu kimu kukyuka abalongoofu bonna beyagezesa bafundikira abasitudde ate amadaala abo bonna betusomyeko ate bafundikira katonda abasitudde amaki yensonga lwaki basigalawo mu byafaayo nga tuboogerako tubasomako abalamuzi bano oba balooya bwabeera bali mu misango gyabwe eyo balifaalinga ku bintu ebikadde omusango ogwali e Germany omwaka gundi ogwali e Bungereza mwaka gundi 1810 ne basinzirako ne basala omusango oba ne gusinga omuntu naye kati ffe olwaleero bye tulifaalingako tebyali Germany bino bigambo bya katonda wa huwa asdaqul qailin mu boogezi togenda kusanga ayogera kusinga Allah taliyo tugezeeko ebya Allah mu buli mbeera yonna kati kino kya bulwadde ne mu buli mbeera yonna tumugezeeko tumunoonye Allah jalla jalaaluhu agenda kutujja mu ttabbu eno mu bwangu mu kaseera akato negwe kino ekitukwata ababeeranga e Makka yaggwawo myaka 2 togenze Makka tolinyeeyo myaka 2 so baganda bange batulaba ebigambo bino olwaleero abakkiriza mbagambye nti Allah akireese ate n'abatali bakkiriza obaoliawo kiyinza okufuna obukkiriza mu mutima njagala ogumya okuddamu ogumya abaafiiriddwa abantu bammwe nti tugume ajaali zabadde zituuse ne tukakase nti Allah mu bye bawadde abasitudde amadaala. Barakallahu fikum. Waliwo olunaku olwajjiyo eyansomedde jeti Aisha kikomeke wa bakuli awo nanga mwaleka mukoze eki e Makka mwaggalawo nedda kuva twava 2019 teri kuddayo mwenza okuba mwasaba edduwa nti tuddayo go watusomera edduwa nenkuba netonya yali emaze emyaka alhamdulillah sabala atuzeeyo nga tuli balamu tuyanza nnyo tweyanzeega olunaku olwaleero bwetwe bwe tubadde ne Sheikh Yasin Kiwewa musomesa wammwe ava mu Bamuzata and others banaffe bano ate nga mukadde waffe Haji Yasin Kazibwe no Haji Yasin Kazibwe ate ye afubutuka wali mu banaffe aba Prestige nagenti tutambula n'entanda yonna wali wano era ayiseeko awo wansi kati ku kizimbe we tuli wano motoka wagirengedde dda ate bw'omukwata obulungi neka tini kabamu kuba atambula nabo akaduuka konna wogenze kagule mu trading center woli kati tulye bya mugaso lye ekintu nga kijja kubeera mu mubiri lye ekintu ng'omwana wajjaganyulwamu ddagala bujjanjabi ate n'obuyonjo okose sabuni ayitibwa tosi kunyika ngoye ez'abaana n'ez'abakulu ate sabuni waffe jama omuti kwoza tamalaga mulungu koyo olwoseeko lyana abo ojja kunaaba weerabire mu lockdown muno yakekkereza tweyune ebintu by'abanaffe bana bacapa kwageza olunaku olungi tweyanza nnyo tweyanzeege Haji Rashid Senyonga wali ku Masjidi Rashidi
Mambule Road awo batemera ebimotoka webali nnyo webalire ddala. Kwageza olunaku olungi Zajali Boxer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ours pretty, taste it and love it. Prestige margarine.